Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya mpitiwa alhaji Ali Jagwe Juma, okay? Basinga bamanyinga Jagwe Juma, bamba manyinga alhaji Ali Jagwe Juma. Okay, kakati nga sirude onyo, njagala kuogira ku nsonga eno eya STCP. STCP apo iyo abasinga bali mu Saudi Arabia. Kasaba bamita chuka. Bochika insoku nsita. Hello, abalaba dafeno chano mwena, nze Sara, nga sinti doa nene Kenya. It is the final channel, zanayano said SPV Graphics. So, nako lwalero, tuze kunyo nyola kungeriri ya STCP. Mujo kilo mchala gwe natekayo, nga wadu wa manjinafe, gwe babako Sente za mwaka mulamba, nga na yeye vuma enkole ene ya STCP app. Waluwa mkuru ono bamuita alhaji Ali Jagwe Juma ya mpereza ka video nga ina engeri ja nyonyolamu. Sija bali imbanti mbitegera bya nyonyola na yegwe aliyeye Saudi oba aliyeyo na akosa apu eno osobola okuliza omukulu ono nola wabadala bya yogera byebyo. Sagala baga mamu cha yogera che chitufu kuba sibitegera. Njagala ngambe nti gwiraba video jimaleyo ensonga zona zona wabanga cha yogera che chitufu. Nja kuba masa womba wako kukontakti ye. Na yesa agala kuba wa kontakti nga sinaba verifyinga. Kamukue haji. Amanya mpitiwa alhaji Ali Jagwe Juma. Okay? Basinga ba manyinga Jagwe Juma. Bamba manyinga alhaji Ali Jagwe Juma. Okay. Kakati nga sirude onyo. Njagala kuogira ku nsonga eno ya STCP. STCP apo iyo abasinga bali mu Saudi Arabia era nga nange ndi wano mu Saudi Arabia. So njagala kwogera ku nsonga eyo ya STCP. Kakati waliwo mchala yavaye mabigao nayogera ku nsonga eno nti abantu bababa biki biki almost abagagga bennyini bebabba abantu oba bebabba abaana bano. Ekintu kino ngenda kwogera bwenti ku side yange nange nfunye cases nyingi kubanga nyamba ka abaana. Abana abali mu Saudi Arabia, Jordan, Oman, ne Dubai, abana abali mu Arab countries. So abaine ebizibu ebitali bimu. So ngezaako kubayambako kubanga manyi olulimi oluwarabu nsobola okulwogera bulungi nnyo. Okay, kakati ensonga esooka mama afono yatugamba nti abawarabu basinze okubbira sente oba no nabera guilty what so ku mbeera eyo. Kakati ekintu kino kiri bwe kiti nti ensonga nti omuntu tasooka kumanya n'Abawarabu bennyini tebamanyi ngeri gye bakozesaamu STCP. Abasinga majority tebamanyi ate nga STCP yakajjamu system yakatandika okubeera mu system okubeera ng'etambula tennatwala na myaka ebiri. Okay, ngeri mu system okuba nti etandise okutambuza sente tennatwala myaka ebiri. So okay, nga ntandika nti lwaki sente zino zijja ne zibeera nti zifunamu obuzibu oba mu kusindika aliye Uganda naba nga tazifunye naye ng'eno ziraka zigenze. One, ekisooka nti omuntu ono agenda n'atandika ng'awandiika nga ajjuza fomu oba ajjuza engeri gy'abasindikamu sente zino n'atandisa n'ennyukuta nga ntono erinnya n'aliwandikisa n'ennyukuta ntono lyonna n'ataliwandikisa mu capital. So sente ezo tezijja genda. Ekyo kimu. Ekyokubiri nti ayinza okunyiga nti okay, sente zino ngenda kuzisindika bank to bank. Okay, oba from bank oba from STCP to bank to account. Sente ezo tezijja genda ku account yo. Yeah, waliwo ezigenda ko naye waliwo ezirwa kitwale kiseera zinzo okumala like 1 month nga sente ezo tezigenzeeko. So ate nga abantu tubeera ku speed obeera mbwera likirifu sente zinagendako tezigendeko sente ze so nga tuli mu mbeera eyo. Okay, naye ekisinga obulungi kubanga nange nze kennyini gye nkozesa okusindika sente buli kimu ate nga osobola osindika ne lyalo 70 lyalo etandika ku 70 lyalo abamu bagamba emitwalo 7 bwe batyo. Okay,
mitwalo msambu bweba tabana weba chogera 70 okay kutandikira ku 70 okuda waguru okay ekirala nti wabo sindika sente zino ekirala cho ino kumanya waliwo limit kwezikoma asindika ku ku mobile wallet katuchiite mobile money okay from STC to STC mobile money so zina limit ya sente kwezikoma okay oyinza okwagala okusindika obukadde butano obukadde mukaga so tezijja genda sente zino zisindike mu emirundi ebiri obukadde butano zisindike mu emirundi ebiri okay sindika obukadde bubiri kitundu demo sindike bubiri kitundu zijja genda okay ekirala nti ngenda kubalagako ebyokulabirako nze kenyini nsindise sente era abaana waliwo abazze nga baagala okubasindikira sente nenzibasine olusi ne connectinga naye ne mukamawe sente ezo nazinsindikira ku sadadi namba ekintu ekyo bakita sadadi namba from ATM bank to STC pay okay bakita sadadi namba sente ezo nezijja ku simu yange oba oli aliwo abali aliwo sente azisindika sadadi namba nezijja then ne tuchiwe nzenenzi kusindikira mu manyago era obo ino kuba nti amanyoge kakasa kakati emabega wali nga byakatandika nga STC etandise nga tebagoberera bintu bino wamanga okay nga bobo sindika sente zino no government okay sindika ku mobile wallet okay nti tebagoberera enambe yeri mu manyagani omuntu yaine emyaka emeka nga tebabigoberera solonga zo tadde ka manyago nane boteka ko x ne boteka ko z ne boteka ko chi nenga solonga ze namba ntufu nga sente zo baziteka ko okay ne bagenze ne bakigoberera ne bakifollowinga nti ebintu bino bagenda e Uganda system ya Uganda ne bafollowinga STC ne babera nti ekintu kino bakifollowinga okuba nti erinnya eryali gestalinga ku mobile number yo yennyini bwe liba siri eririko enamba sente tezijja gendako okay sente tezigendako eri ekulaga red wali eringa osindika ekulaga ka red then nejijjako okay era ne bwaba ziba sente nga teziwera obanga zibwa ere kulaga red kulaga nti tewaliwo kigenzeeko oba tezijja genda okitegeera naye bwe okitereza sente zigenda bulungi okay ekirala nti waliwo sente bwe zigenda ne zibeera nti kuba n'abantu aba oluddewo okusindika sente okuteeka sente ku account yo eye Uganda okitegeera nga wave Uganda ng'oguddewo account nga naye ojagala kukozesa STC pay okusindikako sente n'abakozesa banka mwennyini n'ogenda ku banka banka esindike to bank to your account ekintu kino nga wagulawo account naye ng'obadde omaze banka nga toteekako sente okiwulira nga toteekako sente so sometimes account ye ebeera dormant ate bw'oyagala okuteekako sente ng'osinzidde eno nga tomaze gi-updatinga so sente ezo tezigendako still okay naye nga zikulaga eno zivuddeyo zigenze gwono sindika agende mu banka akebere sente ezo tajja zisangayo still okay so abaana awo kye batamanyi oli agenda nagamba sente zange bazintere ku akawunti yange naye ng'oli tajja zisangayo still okay bw'anaagendayo tezijja kubeerayo okujjako nga zitadde wano nti sente oli abeere ng'asobola okuzifuna direct nga tagenda zijja ku akawunti yonna just ng'agenda kozesa MTCN okay nga jagenda okozesa okuba nti ajjayo sente ezo okulagako nti okay ono nze namusindikira sente ze okay nasindika sente ze direct okuva ku STC pay kubanga simanyi wenyeza kikulaga nakozesa STC pay then sa gondiye MTC namba ye yeyo okay nazisindika kuva wano wenyene okay then njabaraga ne ka video kano 1 2 3 kano ka video ka if antibga else flows na STC lazim age hena hena shof ada yero ada SSM mena SSM roh aboy hada okay kakati video eno ngenda jikwata
ngenda jiku atanjwe ono muntu yenyeni gwe agendo kubeda nti ateka yuka video kano so videos zino ngenda zimu wazo mbiriri averenga akateka yunga gwa ya gala nga tomanyiru warabu ya galo nyonyole mukamao how to send this money through STC you can contact me so okulaba nti nsobola kuyambako okumunyonyola okulaba engeri gyayinza kikukoleramu okay kusindikira sente okay so echo nacho nsobola kikuyambako kakati waliwo kesi nange jenina yomwana still naye yasindika sente ne mukamawe okay iyo STC basindika sente ne mukamawe ne zijano genda okay zagenda naye nga aliye Uganda tazireceivinga kitegera tasobola zifuna obuzibu buno bwavaawa obuzibu buno basindika sente naye nga sente ono muku registeringa yaraga nti sente zigenda ku mobile wallet okay kati ate ku last naatekako account number kitegera account number enamba y'omuntu ali e Uganda giyafuteka mwa account number okay sente nga ziraga nti zigenda ku account ya muntu okay not mobile money so ensobi we yakolebwa nga tesene nezibya nti zigenze oli atuka mu banka teziliyo okay ku mobile money teziliko kitegera enamba nga eriko tegenda mu account ku account mu banka zyo na teziliyo so nga tasobola zifuna no njakalo omukyalo ono ayakola video eno ayakola video eno video eno omukyalo ono simanyi amanyi yena njagala okwogera n'omukyalo ono okumulaga embeera ekintu kino bwe kiri so she's in Dubai era nebazanye emirimu gyakola omukyalo ono naye simumanyi naye nga video eno njirabye etambula and ekintu kino ndi Saudi ndi ku ground I can go NSTC era nsobola okuba mu STC ne tusobola okulaba nti tusolovinga embeera eno yonna yonna tusobola okugisolovinga okulaba nti baganda baffe tebaddamu kufiirwa sente zaabwe okay so so neyanziza nnyo neyanzege so thank you may God bless you may God bless Ugandans ka video kano nakukanga kutereko okalabe bambi sanero webali tuweleza tusimo mulimo gwokola nabalaba da feno chano mwena mwebali chemukola chamanyi nyo tubasamu yongere okulikinga okusharinga okusubscribinga nokukomentinga bambi gwatana atana bakusubscribinga tukusabu subscribinga bambi ya tubagala nyo mwena abali mu Uganda tunawapenda sana zanero nawe tukwagala nyo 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 kubanga chokola chamanyi big up man nsigala nkugamba nti gwe wena aina ka video ngo yakalo kaweza ku da final channel enamba eri wali ku Facebook ogenda kono gamba da final channel DA ekigambo final mu luzungu ne channel mu luzungu 256 nononya kwa about wao walaba ke namba ya Airtel oba wa read 0705880 7 e video zijali ku Facebook no belango osobola okumpereza ka video ko omanyi story eno embuza abuziza nnyo najiteeka yo ngamba buli ya kino kyo kigenda maso comment ze nasoma abamu kya bakolera abate kikola abagamba batu ba katika omkulu ono ndowoza naye akunyonyode mpendo woza yo kye kijjo okunyamba okugenda maso ku nsonge eno obo kujiyimiriza it is a final channel sana outside SPV graphics I'm out.